nga tukyagenda maaso ku nsonga z'ekyotera part 2 yasooka wawulira omukulu Masiko nga atubulira byonna byatambula. Akadde kano omukulu gwe bayita Pallaso gwe basinga okuba ate nga gwe basongamu olunwe nga bagamba mbu teyajja kuyimba. Pallaso abategeezezza nti okuyimba yajja n'okuyimba temwakola ki temwamulaba. Yali alinnya ku stage amasanyalaze geneta neevaako. Okitegedde omukulu Masiko naye waali omukulu gwe bayita Pallaso naye atubulidde byonna byali bitya. Ekivulu kino kyaykyotera lwalo lunaku lwa mukaaga. Abayimbi bangi nnyo bajja ne bayimba era ekivulu kyali massive nnyo. Attendance yasobola okuba ate nga yatambula bulungi nnyo. Wabula ye Pallaso abategeeza gaali masanyalaze ab'ekyotera amasanyalaze ge gavaako Pallaso n'alemu okukola ki naye ngaali waali. Wulira Pallaso kyotera gye bagamba show natuuka ekyotera naliwo nga n'abayimbi abalala bayimba ne bansasula ne ssente zange fuli ne bazimpa nga nze nzira ku stage. Mba ngenda ku stage oba generator yaggwamu mafuta oba masanyalaze ge gagenda oba muntu yajjako byuma I don't know. Era nabeerawo ekyotera paka saa 12 ez'okumakya nga tulinda ebyuma biddeko abantu ne bava mu mbeera nze siri mutegesi nange bantegeka butegesi wenyimbira nze bandagabalazi nti ogenda yimbiraawo. Era najja nali ready nali nyambadde ebyuma ne bizikira. So I think mubuulirize nnyo ku muntu yalivunanyizibwa ku generator ne technicality y'ebyuma kuba omuyimbi yaliwo. Obuuza ab'ekyotera n'abantu bandaba bonna bakimanyi naliwo. So bagamba missinga bagamba ki it's not possible nga naliwo. Nange muwolereza aliwo omukulu Pallaso. Pallaso ku nsonga z'ekyotera ekivulu abantu ne bonoona ebintu ne baasa obutebe. Ogenda kubeetondera ogenda kukola otya nga ab'e Masaka kye wakola. Agambye bw'ati mbitiibwa tagenda kwetonda. Ye Masaka nagimisinga olw'ebizibu yeshoyoka gye namisinga era kyova olaba neetonda. Wandabyeko nga neetondera ekyotera sinnaba kwetonda era sigenda kwetonda kubanga ensobi ya muntu eyaleeta generator owa events. Nze siina kampani ya events. Oli gubaawo omulimu gwa events tegeka yalina okuteekawo generator ekola omuyimbi ayimba ennyimba ze zonna akole ki azimaleyo. Nze nasituka nenvuga essaawa 4 nentuka ekyotera mu budde. Masiko mumumanyi yali promota wa sheeyo nansasula ssente zange zonna mu budde kuba singa natuuka nga ndireete nandibadde mu banja obanga manja. So nazimpa zonna mu budde nengetinga ready ne bakuba n'olimba lwange ngende ku stage baba bakalukuba yennyini muzeyi Masiko n'agenda ku stage n'asopinga introducing ready amala mpite aba akyayogera amasanyaze ne gagenda nga ayogera ne babikikintanya ne bigaana nampozi nga baali baagala nnyimba akapera. Omutegedde ye Pallaso bw'abategeezeza ab'ekyotera omukulu yajja ku kivulu yaliwo. Embozi ya Masiko ne Pallaso y'emu. Pallaso Masiko wuno agamba nti ensonga yali ya generator obuzibu bwonna bwe bwava. Asitumeshoninga nti weyimbi okwo naye ere y'amaanyi yava ku generator y'ebyuma. Generator olwava Pallaso wadde yakeerewamu naye yali yazze era ab'ebyuma nduza ne microphone yawayinza okuba yagenda nayo kuba yali akutte microphone mu ngalo nze naliwo amasanze ne gavaako omulundi gumu. So ndowooza nti obuzibu bwava ku byuma generator kuvaako. Abaana bapika jenja tegendako bapika tegendako naye oluvannyuma y'emyaka kira 15 neegendako. Egenerator egenda okugendako ng'embeera yatabusinga abantu baasize ebintu abakasuka amacupa bagakasuse bamenye eminyawo ku butebe bamenye. Aya basi oziwulidde kati ku bayimbi abatajja bagamba nti abayimbi abasinga tebajja. Masiko ekyo kyogerako ki kubanga bagamba abayimbi tebajja ensonga tugambe wedda babyogeraawo tebatugambye Pallaso yalemere baka stage ng'agamba mwongeza akakadde tubangi kyali ekitaali kituufu kuba teyakyogerako. Abawagizi bange kyetugenda okukola tugenda kuzzaayo show. Twali tulonze ennaku z'omwezi nga 9 tuzzayo show ekyotera eyo ya Pallaso ne Spice Diana kubanga be bayimbi ndowooza abatayimba. Pallaso, Spice Diana, Ajaluna Mubiru, waliwo Amalula Amoti, Ajaluna Mubiru ne Abudumulasi. Aya basi wano nno Masikira wayongerako n'agamba nti abayimbi baanoonya Ajaluna n'Abudumulasi. Abudumulasi yamugamba nti yali mulwadde era nga nnaku nga 2 agenda kufa. Olira Masiko bwagamba ate ya Abudumulasi guno omulundi gwakubiri nga era atubba ye. Abudumulasi omulundi gwakubiri nga atubba era ya Abudumulasi ye munoonya bubi nnyo n'Ajaluna Mubiru naye era guno omulundi gwakubiri ng'era nkola ebintu bwe bityo era naye sigenda kubeera musanyufu naye never kubanga namala namukubira kireeso ye ku show mugamba aje nga sikulaba ati ndi mulwadde nnyo ngikitaaga. N'Abudumulasi yaŋŋamba mulwadde nnyo naye tamanyi oba amala ennaku 2 ku nsi. Tegenda kubeera ya bwereere tugenda kusasula byuma naye tugenda sabayo abantu 13 tetutasobola basaba ssente kubanga boogwayo baagukola Masiko entertainment bagiwagira. Aya basi ku nsonga eyo ndowooza owulidde
kati waliwo bayita ow'obutebe bwe bayonoona agamba nti obutebe ndabyeko wano ekipapula kyebagenda okuwa Masiko nga bagamba nti obutebe 3 alina obusasula ze miliyoni nga 8 akitadde mu kooti kyotera side z'ekyotera small claims. Njagala mufunako wano ow'obutebe atubuulire ye ensonga z'ebutebe ate kamufuneko wano ku ssimu tulabe endowooza ebyamasiko mbitegedde. Omukulu no kamufune atubuulire bamuyita Sendagire atubuulire ye saidi ye gyategeeza obutebe ate lwaki teyakuuma butebe. Sebo mukulu Sendagire oli ku Sentinale. Sebo malamusizaako abampuliza ku Sentinale. Sebo amanya gange yenze. Sebo nkuwulira. Ye mukama wange ensonga zaali zitya ez'obutebe? Nalabyeko ekiwandiiko Waloopye Masiko. Masiko namulopye era Masiko bamusavinze leero abakooti. Sebo ng'ensonga yange eri Masiko eri bweti. Masiko twakkiriziganya kwanza obunanyizibwa kisalo kyekasambya. Nenkola enteekateeka zange zonna nengenda n'abapoliisi kanso kubanga ekifo kireze nkibunanyizibwako. Masiko nakola atya nga yo omulimu gwa Masiko mukagaawe. Sebo naye ekisinga okunewuunyisa Masiko abantu bayingira bukyali ssaawa zagenda okubeera nga baweddeyo okuyingira. Ng'ekitegeeza nti ngo nange wadde ndina nyini kitaawe naye nange ndi mutegesi nga manya nti ssaawa 5-6-7 abayimbi baba batandise ab'amaanyi. Naye ekisinga okunewuunyisa ssaawa zawera 6 abantu batandika okusaba abayimbi. Era Nakabale yali akubye ebivuga nga yadduse nga bagenze kwebaka nayinzamu nze kenyina bakubya simu ne baga nti abaye mujje ne bagamba tujje tugenda kukolera mu bayimbi ki. Bwe bakomawo ne bakubira tipa tipa bamukubira bavaawo luzingira 7 zireeta Shiba. Shiba bw'ayimba Sebo bakomyawo akaana kawala kesimanyi kapukamingi. MC alinnya ku kituuti waggulu n'agamba nti buli ali ku kituuti wano ku platform waggulu ave. Mwenna mukke wansi oba twagalawo DJ yekka. Naye ng'abantu badimaaninze dda ono tipatipa yagenda okuyimba nga bali mu babucupa bagamba aveewo nga bagamba baleete ku bayimbi bye baleese. Bwono bwe yayogera naga nti buli ali ku platform kuno aveeko okuli ebyuma ne bakka wansi ekyadirira kuzikiza generator. ate Masiko agamba generator yafa bufi. Ekyadirira kuzikiza generator. Ani yazikiza generator? Nati management abali bategese ebidongo yali Masiko. Era Masiko yalaga mbu yali yemanju ne Pallaso. Wengambira nti Masiko yazikiza generator. Nsonga ki yali egobya abantu abali nga ne babeerayo bonna abali bali abakola ku byuma lwaki bali bagamba nti muveeyo genda okuddako ate mu kifo ky'okuddako bazikiza generator yazikira buzikizi. Kati mukulu Sendagire. Kuba ensonga gye ndabyeko wano gy'oloopye mu kooti eraga nti ya butebe ate kati neewuunya ggwe okuyingira mu management y'abayimbi ate. Ekindeetera okukulaga ekyo wangi okugamba ku ekyo okutangaza ku ekyo bwe bamaliriza okuzikiza amataala baali balowooza nti abantu bagenda kufuluma. Abantu bagenda okufuluma abantu ebeekyanga kuba basooka ne bagumiikirizamu eddakiika nga 30 nga tebaba bakigenda mu maaso. Kubago ogambye nti Pallaso teyaliwo ate Pallaso atugambye Pallaso yaliwo. Nati ye Pallaso wabagamba yaliwo yali azze kukweka kala gy'omubuuzo manyi mulimu ebintu ebidifeninga abantu ebikwewuunyisa baba muwa sente kujja kuyimba we badimani bona muwulidde ayogera namulayeko ne ku TV nga agamba mbuze naliwo mpaka ssaawa 10 era nakeesa mu kibuga ky'ekyotera so nengamba nti bw'aba yaliwo yali yazze kubeera manju oba yali yazze kuyimba. Nanti atugambe yali alinnya amasannyalaze ne gavaako. Bw'aba yali alinnya amasannyalaze ne gavaako kati mukulu ekyota nsobola okunganya ensi n'ensi abantu yali mu kukoza amatu awali kakaaga
n'obabuuza aba ku Pallaso ng'alinnyeko ekintu ky'okujja okwerimba. Kati mukulu Sendagire. Kati ekyo nkiveeko. Ndi mu nsonga gye ndooka mu kkooti. Ensonga ya kkooti abantu bwe bamala okwekyanga abantu bamenya ekikaali kye twali tusibye. Abantu bakwata obutebe bamukuba wansi batandika obumenya. Bamenyako obutebe 56. Obutebe 3 ne babutwala. Bwe bamala poliisi bwe laba nga bayitiridde okutwala obutebe n'okwagala okwokya ebyuma. Poliisi n'esumulula amasasi. Bwe sumulula amasasi buli muntu era n'adduka. Ne badduka obulala ne babulekawo. Ensasagge n'egenda bwetu kati enkeera. Misa Masiko ne muyita. Ne mugamba nti singa obuzibuzi baba bwavudde kugwe kubanga twandibadde tusasula etebe gye twazijja. Misa Masiko n'agamba nti nze siyinza kuyamba kuwaayo katebe konna wadde n'akamu. Ne tugenda ku Misa Masiko poliisi n'emuyita. N'emuteeka munda. Esebo. Bwe muteeka munda n'ebaga nti ekyomuteeka munda kiki ekijja okukola amakulu. Naye twagala tutuule ng'abantu. Kati ku nsonga eno ogenda mu kkooti lwaki temwasoose kutuula? Nanti mbadde kyenkola nga twatudde ng'abantu. Amala kukomyawo Pallaso. Amala kukomyawo Pallaso. Alyoke asoloozeemu ssente. Asasule obutebe. Ekyo okiwakanya ekyo Sebo ate? Njagala mpulirize. Njagala ompulire n'abampuliriza bonna. Nze ndi promota wa bidongo naye oyo katenda gwe bazanyira ku bantu kisobola kukiriziganya naye. Abantu bakosebwa. Abantu bafuna obuvune bwembwa mugankomyewo Pallaso 13,000. Olwo nga bamwebaza butayimba 13,000. Bwaba Misa Masiko agamba nti jenereta yazikira buzikizi. Lwaki owamwaga atabwa byuma bya bwene bikomawo ne biyimba ne Pallaso oba yamusasula najja nayingira bwereere. Lwaki 13,000 agamba nti namula kusolooza 13,000 zaaki. Ekirala mwani Masikani yamugamba nti posta yali akubyeko Pallaso yekka ani yali mugamba ebyo. Naati kati mukulu Sebo kuba kati mu kkooti waloopyeyo omusango waloopye gwa butebe ate ekyabayimbi tewakiroopye. Weebale nnyo omusango gwa abayimbi nali kiyinza baloopa naye ndaga ekyavaako obuzibu. Kati kuba ensonga gye bantu gye baagala okumanyako gye waloopye Masiko n'okumusibisa mu poliisi. Kuba gwe ebyo byali bya butebe si byabayimbi si bwe kiri? Ebyange byali bya butebe naye kiki ekyaleeta obutebe okubula? Tunoonya kozi yava ku kiki ekyaleeta obutebe okubula? Abamu bayinza okugamba nti oba muyina empalana gwe ne Masiko nga bwe muli bapromota. Ate Masiko kakati njagala nkubuuze nga Masiko tannabakola sooye. Kingisa yali ayagala kukola nga Ssebugenyi yabaleeta. Ne musopi nga ne mugala nedda tojja kukola leka Masiko akole. Masiko wa rediyo. Ebintu tugenda mugezi noonyamu kyakulya kuba gwe mulimu gwange. Naye gwe mulimu gwange omukulu nze neetundira mamba gwe mulimu gwange gwekola Ssebo. Nkumanye kasensero. So kakati bino byemba ndimu ebyabayimbi ngenda neetegekayo nange nefuna ekyokulya naye kati kyembadde ngezaako okulaga nti mwali Masiko singa yakkiriza ne tuteesa ffenna ne tusasula ab'obutebe kubanga obutebe toyinza kuddayo bujjayo wa muntu nga yalaba ekyagwawe kitegeeza nti n'abantu beggene nabo balina ennyingi ku mitima gyabwe olw'ensonga nti baalibe tujjamu naffe ekyokulya. So kati mwami Masiko yeyo tabitunuulira yatula kimu kanete Pallaso ayimbire 13,000 ayimbire 3 nga ki. So eyo katemba ffe tetumwagala gwe bazanyira ku bantu. Eno endongo mulimo. Kuzannya kali ekibazanya oyo gwe bazanya e Masaka oliraga nti saatuuse naye kyakuleeta ekibuga ono ekyotatereerawo kibuga twagala ebintu byere birambulukufu. Kale mukulu Sendagire tweyanziza. Nange neyanziza nnyo neyanzike naye. Kati Masiko mubanja ssente mmeka? Masiko simubanja Masiko namuganye nti obutebe. Agende ne walaguze n'akatebe asobola okukagula 2,200. Nanyini bwo. Kale Ssebo ensonga zezo ye Masiko yagambye ku nsonga z'abayimbi abatajja omukulu kyabadde agamba. Tebatugambye Pallaso yalemere backstage ng'agamba mwongeza akakadde tubangi kyali ekitaali kituufu kuba teyakyogerako. Abawagizi bange kyetugenda okukola tugenda kuzzaayo show. Twali tulonze ennaku z'omwezi nga 9 tuzzeeyo show ekyotera eyo ya Pallaso ne Spice Diana
kubanga be bayimbi ndowooza abatayimba. Pallaso, Spice Diana, Ajaluna Mubiru, waliwo Amalula, Amoti, Ajaluna Mubiru, Abudumulasi. Ndowooza owulidde. Ku nsonga ezo omukulu gwe bayita Pallaso gamba nti show abeera n'ennyingi nnyo. Agambye Pallaso agambye ku kyebbeeyi abagamba nti $15 million 10. Pallaso abategeezezza bw'ati yange ekyuka buli ddakiika bwe bwayogerere ku mikati yavaawo dda tekyali nawo kubanga ennyimba zeeyongedde, so ebyo bintu price yaffe ekyuka according to demand. Venue bwe zigejjanga ekyuka, venue bwe zitoniwanga ekyuka, emikolo gyawukano lyayinza okuba mbago, lyayinza okuba kwanjulo, lyayinza okuba stop placing a price on me. Nze siri nti lugoye mu dduuka, nze ndi artist, leero art mulala, leero nyinza okuba ntunze kibbo, luli nenkola eggaali, luli nenkola ki, the value changes every time man. Ndowooza owulidde. Naye ng'abeekyotera omukulu Pallaso yategeezezza yaliwo obuzibu bwali bwa generator. Kyotera ensonga zaali zitya? Kyotera gye bagamba show natuuka ekyotera naliwo nga n'abayimbi abalala bayimba ne bansasula ne ssente zange fuli. Ndowooza owulidde. Kati omukulu ow'obutebe abanja Masiko ate oyinza okwewuunya lwaki ate omukulu Sendagire ayingira mu line-up y'abayimbi ate nga ye yali wa butebe. Pallaso abategeeza abeekyotera tagenda kwera, tagenda kwetonda kubanga yali waali. Ye Masaka nagimisinga olw'ebizibu yesheyoka gye namisinga era kyeva olaba neetonda. Wandabyeko nga neetondera ekyotera sinnaba kwetonda era sigenda kwetonda kubanga ensobi ya muntu eyaleeta generator owa events. Nze siina kampani ya events. Oli gubaawo omulimu gwa events ategeka yalina okuteekawo generator ekola omuyimbi ayimba ennyimba ze zonna akole ki azimaleyo. Nze nasituka nenvuga essaawa 4 nentuka ekyotera mu budde. Masiko mumumanyi yali promota wa sheyo nansasula sente zange zonna mu budde kuba singa natuuka nga ndireeti nandibadde mu banja obanga manja, so nazimpa zonna mu budde nengetinga ready ne bakuba n'olimba lwange ngende ku stage baba bakalukuba yennyini muzeyi Masiko n'agenda ku stage n'asopinga introducing ready amala mpite aba akyayogera amasanyaze ne gagenda nga ayogera. Ndowooza owulidde. Okitegedde ensonga ya generator n'omukulu w'obutebe aloopa nti obutebe 3 yataddeyo mu kooti ekyotera mu small claims. Ayaya kati ensonga zezo nno naye nga 9 muyina ekivulu abeekyotera. Pallaso agenda kujja kuyimba naye si kwetonda kuyimba.